Ah, abooluganda mukama waffe omulungi yeebazibwe. Mwasibye mutya? Kansubire nti buli omu gyali yasibye bulungi. Twebaza nnyo Katonda atukuumye nga tukyali balamu. Kati nno olunaku olwaleero nze n'ekigambo kyenjagala tusharingeko ab'emikwano nga kivudde mu Koseya nnya era nga kigamba nti muwulire ekigambo kya Mukama mmwe abaana ba Isirayiri, kubanga Mukama alina empaka n'abo abali mu nsi. Kubanga tewali mazima newankubadde okusasira newankubadde okumanya Katonda mu nsi. Tewali mazima, tewali wadde okusaasira. Agambye nti tewali kintu wabula okulayirira n'okumenya endagaano n'okutta n'okubba okwenda. Hey! Bawaguza omusaayi omusaayi ku musaayi. Okutta kufuuse okutta, okwenda kufuuse okwenda, okubba kumenya mateeka, tetukyamanyi na mateeka ga Katonda. Kati nagamba atya mbu tudde gyali, tuve mu bikolwa ebibi, tutambule mu butuukirivu. Munange agambye tewakyali wadde okusasa wadde ekisa, era n'agamba mbu ensi kyeriva ewuubaala nti na buli muntu agituulamu aliyongobera wamu n'ensolo ez'omu bbanga. Eh, agambye ez'omu nsiko n'ez'omu bbanga. Weewaawo ebyennyanja birigwa mu nnyanja, tubirabako, ebyennyanja tebikyali mu nnyanja. Ate munange buli kimu kiwuubadde era buli kimu tukirabako nga Koseyo ono bwe yali abyogerako. Agambye nti era waleme okubaawo omuntu awakana, so waleme okubaawo anenya, kubanga abantu bo balinga abawakanya kabona, abantu balinga abawakanya Katonda. Mikwano gyange, baganda bange, nzize okubagamba olunaku olwaleero oba emisana g'olunaku olwaleero nti mu butuufu tukyuke tudde eri Katonda, tukole ebyo by'ayagala. Agambye ensi ewuubadde, kituufu ensi ewuubadde, abantu bafa, obubbi bulinga obubbi, endwadde nnyingi, buli kimu kyetabudde. Naye nga mu byonna tulina kubeera nga tuyimirira mu butuukirivu okubeera nga tutereeza buli kimu. Munnange nno ne Katonda waffe alyoke atusasire. Okumanya ebintu bino bizibu, nze neewuunya n'ebisolo eby'omu bbanga tebikyalina kyakulya kubanga obuwuka bulidde emiti, eh, buli kimu kiririddwa, buli kimu kyonoonese. Abantu emirimu gifuuse emirimu, endwadde zifuuse endwadde, okufa kulinga okufa. Ki kyetugenda okukola okulaba nga tuwona ebintu bino byonna byonna? Tulina kudda mu maaso ga Katonda ne twenenya ne tutambula mu butuukirivu nga Koseya ono bw'akyogeddeko. Baganda bange, mikwano gyange, n'emisana g'olunaku olwaleero.